beranga ntegeeza abavubuka abagwa mu biti byonna oba oli bloga oba oli w'amawulire wenna woogwa okwegendereza mu kutambula mu neeyisa mu njogera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayigiriza buli kimu yagamba nti man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyakul khayra aw liyasmut omuntu akkiriza Allah n'olunaku lwe yogera ebigambo birungi oba sirika olulimi luno buli lw'oyogera otegeerwa lusobola okujja mu nvubo ate lusobola okusuula mu nnyanga n'olwekyo nkubira abavubuka b'omulembe guno tewali kye mugenda kukola nga kirungi okujjako nga byakolebwa abaasooka tewali kye mugenda kukola nga kibi okujjako era nga kyakolebwa abaasooka bwe buba bugagga bakaaluna baayogerwako bwe buba bwonoonefu bafirawuna baayogerwako bwe buba bulungi asinga bulungi n'okulongoosa yali Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n'ayogerwako n'olwekyo tubeere abagumiikiriza tubeere abakwata mpola mbakubiriza okubeera nti nno bw'oba okola omulimu gwonna toguteekamu nnyo malala kola omulimu gwonna ng'onoonya okubeera nti otambula akasemberayo ddala mubeere n'ebintu bisatu beera ne kansowo akuwabula muno mu nsi beera n'omusawo wo akujjanjaba ekitemberayo ddala beera n'omusomesa wo beera ne munnaddiini wo nga buli nsonga yonna omuwuliriza munnaddiini agamba ki Isma mbadde museeka we era mbadde muwabula mu bintu bingi ku Friday waliwo ka audio ke namusindikira nga mmaze okusomesa nga nsomesa abantu engeri gye tulina okutambulamu ebyo byonna nga byakuyiga nakuwabula nakutambula tunaba twekutte mu mbeera efaanana bw'etyo tujja kuvuunuka ensi eno nkubira gavumenti ya Uganda omulanga okubeera ng'eyambako nnyo ku bavubuka b'omulembe guno mu mbeera zonna nga tetunuulidde bibiina bya njawulo wabula emanye nti gavumenti eno eriko yetwala abantu bonna bonna gye bagwa buvunaanyizibwa bwa gavumenti okubeera nti eyambye etya abantu bano omukulembeze yalengerera ewala okusinga gwakulembera akasemberayo ddala abakulemberwa fenna muli jiimu zaffe fenna tubeere abakulemberwa abatuufu abawuliriza era abeegendereza Isma agenze takyaliwo gwasigadde wampuliriza ndaba nange kiki ekiddako ekiddako okusigala nga otunula nti kikyenzizaako kukola nkole ntya okwongerayo ebiseera byange ebisigadde tukakasa nti buli muntu wakufa naye teri muntu yeeteeka mu nnyanga afe buli lw'olaba ekkubo erigenda nga ligenda kutuukisaako obuzibu bw'okufa lyewale osobole okukola ebirungi nyamaliriza n'ekigambo ekigamba nti tubeere abagonvu eri eggwanga tujja kuwangula ebisigadde ate n'eggwanga libeere erisaasizi eri abantu b'ebikulembera okusobola okutambula okugatta awamu